Sumi, and then I never had a person for some singer. I want to wait with you.
I'm gonna follow.
Yeah.
Mwana kwa sate mutwari linyo kama kwa
mukozi lwaki mubeereku omubuusi bw'abakulu okasanga mulayo kinyina ali mu kukola emami n'omulala kiokugaba n'obutebe kanagula katya kabeere n'amagezi nga bwe mutuma obupiira bw'abaami abakazi abayinda obufumbo bwabwe bwansubira basunganga buno obulwadde bwa kolona era abawakenzo naye mulungi gwawaana enkyama bamuzanga ate gwasuuta anaaluka geera yagala amufune kiki ekibasiibwa kimuba mwekuuta tunulira amanyaka biri kosana osanga madiina asinge nonyumirwa musaaruni gogenda oyagala nenomala kasiba otiisa nakusibya mua kulinga kubagula mukwafuulufiga yadiku olinzalesiwajena ekyambalo kyemikolo abasumba bukyanga mugoba mumando mukukiriza asulira ddala mu kanisa omweyanaabiyomane kasajja lwatawuse ola kigomunaaba musentaiza mwatuuka n'okwambala ekutiya ekyambalo kyabamweyana omulalo muddeewammwe muzimbe nezigasubi nekoseyida mwekanya omwana wa mukama sunabbeenine mbaziratto ne bansubira bavulubwanakasulo g'eggwanga oba mungulubenga mwe batira obugago bamwe bawongerera emikisa gyetutumu nenayabasumba tebali endiga zekkanisa sirudi bakuliba so sigomanyamba enikekeyasaza olukuggu lw'olugoye bayibuli mikule ngeri ezagisoma mwemuli emikisa gy'obufuna osanga asiiga njala z'abakazi nga zisasirenga ziwaatene emmere y'olumbe ebucupa busatu obulimu bwasiiga ng'ebitali emu biwera n'ekikumi osanga ekigatto kigudde n'olubege na bitawulwe bibigudde n'embumbu ebina butebe emulinga puti z'abawere ebintu byekisiro mwalaze munaana tuzimusanvu omu ataze wano fenna naatugubya singa naffe tukulanga mmwe enaobeetusaze tukuba abayingidde kale byenjogedde bizimba ggwanga naye laba abamu bazimbye n'emitima amanye abantu b'e uganda mwasobera ogamba kunsobola kugeza kitalya kale ezigerize ekusibwa n'okukulwa mulizuula amazima mulimba